loto yako ilimuli. Abantu okuvambiti ebyenja ulu bakungande kuchero na malanga mumuluka gwe gobero. Mu district wa Kiso okwetaba ku mukolo gw'okusibula omugenzi ow'ekitiibwa Abbat Ssemakula yali minisita w'emizannyo mu Bwakabaka bwa Buganda. Minisita w'ebyemizannyo ng'agiteekako wati wanamala ateekeko n'ekimuli. Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri mu bubaka bwe bwatusa omumyuka w'omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda ow'ekitiibwa Ahmed Lwasa asaasidde ab'enju y'omugenzi Abbat Ssemakula n'atendeza emirimu gy'akoledde eggwanga lye mu kiseera weyaweereza nga minisita omumbeezi w'ebyemizannyo mu gavumenti ye. Tusaasidde nnyo namwandu wamu ne bamulekwa. Omugenzi yakola bulungi emirimu gye mu bwesigwa n'obuwulize eri Obwakabaka ne Namulondo mu kiseera weyabeerera minisita w'ebyemizannyo. Tusaba Mukama abagumye mu buyinike n'omugenzi amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Nasako mkono Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri Kabaka. Mungeremu Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga atendereza nnyo omugenzi olw'okufuba ennyo okulaba ng'Obwakabaka bwa Buganda butumbula ebitone era bino abiyisiza mu bubaka bwatuse minisita w'abavubuka n'emizannyo ow'ekitiibwa Enos Kabembe Kiberu. Ku lw'Obwakabaka bwa Buganda, ku lwa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka, ku lwange n'abo mu maka gange, ntuuse okusaasira kwange eri omukyala, abaana, ab'oluganda n'ab'emikwano olw'okufa kw'omuntu ono ow'omugaso ennyo. Tusaasidde nnyo omukulu w'ekika ky'olugave olw'okuviibwako muzzukulu we abadde ow'omugaso ennyo mu kika ate era nga yabadde owessiga lya Ssettuba mu kika. Olw'obuvunaanyizibwa bw'ensangiddwa nabwo ate nga buzibu okujjulula, nsabye Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu, minisita w'abavubuka, emizannyo n'okweyumuza, ng'ono awerekedde Oweekitiibwa Ahmed Lwasa aleese obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka okubatuusaako obubaka bwange. Tusaba Katonda abagumye mu kaseera kano akazibu era ng'alamula Abbat Ssemakula abeere wa kisa. Charles Peter Mayiga, Katikkiro. Abantu ab'enjawulo batendereza emirimu egikoleddwa omugenzi. Mwe tunaamujjukirangako mwe muli ekitiibwa kye yatuleetera. Bwe yakulembera ttiimu yaffe ey'omupiira newangula engabo ya Ssaabasajja Ssekabaka Muteesa ow'okubiri eyatandikibwako empaka z'ebika by'Abaganda. Member Associations of FUFA, I wish to convey our heartfelt condolences to the Buganda Kingdom on the loss of an icon who served the country wholeheartedly. Osiano Mutibi, BBS, Agesigika Mudiro Lyo.